Kuchi. Abu Kuchi. Kuchi. Sabalungi muri mutya musibe mutya kasibe nti muri bulungi nabasubiza ne magama nti nako zino mixinga mbawa update news netudaka ino kutinyuse wasenga benyumine netubigati mulundi gumu nensanji zina bakazi abakulu musobede temowa respect imagine katika ka video kanunjagala mukatunulire osanga omukazi omukulu asana okutula okulera abaana ngali imagine kumizigale kana nabawala abato bane ensanji zino empisa za dawa kati imagine ngo ye mama wo nga wamukwatira omwana ono omumuwa n'omugamba nti maama nkomera ku mwana wange ono olwoza agenda mukuza mu mpisa kiddaladala omulembe nga yegutambula ku ssaawa eno baliddawo abawala abato abavubuka muzaale nga mumanyi nti nomwezalira abaana bamwe mubalabirire mubakuze kuba ennaku zino n'abakadde be mulaba nti bandibadde n'empisa ne baleera abazzukulu tekikyasoboka njaga otunula evidiyo eno mpaka gyenaggweera ogenda kubafunyuma kyokwega naye nga kyoba teweerabira subscribe like share and comment mwabeetaazi ka masaagi bamikwano okugamba nti abawala we bali abaami abakyala bandetaaza okugerako ne mirako ennamba eri 0757119402 oba 0784555796 Yeah.
kawo ya kuwa mama ifana ninga yomba Wewe